era nze mu government ya Muhoozi nje gye yagaliramu Muhoozi akubiddwa naye ategedde ekisudde Museveni nti olwokuba abantu bayavuwala ekintu kyonna kye baleeta bawagire kiwagire n'ekifu era abagenda okulaba Museveni babaga nti gwe oyo gundi ne gundi temumutwala ajja kubuusa omusajja bagenda mubba buli abagenda sebo minisita gundi atukoledde nnyo ntalo zaabwe kati Kisaka yakutta abantu ne bakubona omukazi wa Kampala nga nkikulekera kuba kati omukazi wa Kampala takyalina maanyi ku Kisaka nkikulekera bulekezi oluve wa Museveni ngo ekifo kye nkimulekera buli agende wa president biba bya ntalo abantu basooka bagamba n'ebyokwogera abeewoga yagoba abantu mu ttaka kubanga Museveni tebakyamubuulira ekituufu intelligence is clogged tekyamubulira ekituufu president Museveni tebakyamubulira mazima bagenda kumufera buli agende ewa agenze mufera n'asoma ekiwandiiko RDC yabakiwandiise sabo president twebaza nnyo RDC ono kumbe ye mubbi omukazi ono atukoledde nnyo kuba yalina amataala yalina ki yagula bano president nalowooza nti bano bakola nnyo nalowooza nti Kisaka mutuufu kale muzeyi tetugenda abagamba nti bakikira bodaboda ate be bazikwata mubakuba ebifaananyi tetugenda kusikawo wano naye nga congratulations lwa General Muhoozi ogambye mwayogedde ne General Muhoozi ejo namugambye nti gwe twalabagana dda ti ne muganda y'omugoma omulungi gwe batuuze edda Katebe ne wabaawo omugagga gy'omugula ku mbaga agaana atya Museveni yantuuza Katebe Museveni did not utilize my potential naye gwe wagamba nti oyo kyayagala kukola saagala noga ne bakuba wa minisita tobukola kati ogamba otya nti omukolo yanjooga nnyo ng'olina abasirikale n'emmotoka emyezi ena n'okuba mawulire emyezi 6 bayise nnyina bamukebera nakalema ali wandagala envunyu mu mpale daddy okimanyi nti oli mulamu lwa president Museveni kuki singa bakutta government must protect me as senior citizen government yayina okukola yagala okunzita nopo yagala okunzita ati abali mu government baagala kutta abo bakusasira batwala sente ono omukulu yalowooza mbunanga ajja kunjooga nkomewo bwajooga bakadaga bwajooga baani bannakyobe notaganya na mukazi kumoninga baawe mumusse n'okumuoninga kumulebi era oyo omusajja ekyamutta nakyobe kumujja mu ssente n'amanya takyayi naye ebikolimo byayina atujooseeyo ebikolimo byayina ebikolimo byayina bebitalikwata abaana be birikwata abazu kaakati gw'omulimu gwa General Muhoozi wagukkiriza nnyo ogenda gukola vigorously nze ni musajja mukozi nnyo omulimu gwa General Muhoozi wagukkiriza nakolera Museveni nga nina akantu omukazi tadiba amayabiri what I failed to get from Museveni I may get it from General Muhoozi Muhoozi bwe siikifune nga manya ndafiirwako embwa ekisiraani kyange kyotafunye wa president Museveni ojja kifune wa General Muhoozi emyaka 14 committed devoted nemungobanga omubbi w'enkoko naye bw'otafuna n'eno ng'otegeera nti wadiba balowooza nti amusimple guy humiliate him humble him and throw him on kasasi General Sagate yalimu mu baakulwani balowooza ndi mwangu nze nga onkolanga kadaga nti doni atuule wali kati nga nze juni yawe ng'ebyo bikola mwana wani owa Mirundi kitanka kumawu nanzita you cannot humiliate me immediately I left mpa wali nzemu sente musitaddemu nze ndimbwa kyoga mu meeting muzeyi mu meeting eyo General Race yalimu ne bateekako teepu yaabwe